vibe ya Ensisinkano ya mwaka. Bozi bade jalamba we mukano. Chingwa kumi na musango Juni. Showtime. Make it a dance official. And you got my pesa dollar professor. I call on a money and on your pesa. Mpagi.G.Brian the writer. Kingdom on this one. Josele. Eno Ensisinkano ya mwaka chiribe. Juni 17 mukisenye mengo. Ensisinkano ya mwaka chiribe. CFC tukonekitinge jangu ne banno tunyumire. Eno Ensisinkano ya mwaka chiribe. Juni 17 mukisenye mengo. Ensisinkano ya mwaka chiribe. CFC tukonekitinge jangu ne banno tunyumire. Ensisinkano ya Kingdom Media tubigana. Tubigane. Tuwakanya Katonda. Mr. Western culture. Lero yigasi wakanya Katonda. The only two genders. Yantonda na kutonda nawe. Luno Juni 17 ku kalenda myusa lero luno Show! Masters in the Chiganda. Wakubayo kolwa yogela Luganda. Leta mama nabo Luganda. Banyumiro buli muyimbi mu Uganda. Ensisinkano y'omwaka chiribe. Juni 17 mukisenye mengo. Ensisinkano y'omwaka chiribe. CFC tukonekitinge jangu ne banno tunyumire. Ensisinkano chiribe. And take it steady, make yourself ready. Tuchikuwe mukisenye mengo. Sumbi kuba mu bisule bwe tukikuba bulungi ngamba tukisula baganda bafa b'emikwano tubabulira amazima nabo babisule. Luno lunaku lwa mukwano jangu tubeerayo ensele kwagala omanyi wali mu kisenye mengo ku CFC Bishop Kigana wakubayo. Eno Ensisinkano y'omwaka chiribe. Juni 17 mu kisenye mengo. Ensisinkano y'omwaka chiribe. CFC tukonekitinge jangu ne banno tunyumire. Banange abana bawandika oluyimba luno ne balukwagaza okujja mu Springboard ogenda tandika okukola entertainment ogononye omukulu gwe bayita Mpagi.G.Brian Kagaati the writer akuwandikira akayimba ogambe nti bannaye ebyamawulire kambisuule wali oba ebya Springboard kambisuule wali nange ntandika okuyimba olaba tujjeyo eri mu ziri entebe ze tutuulamu n'okera ku makya ne weewombeeka. Njagala kujjukiza nti Ensisinkano ya lunaku lwa nkya tubuzaako ssaawa busaawa. Tulina abantu ab'enjawulo nga bwe nakutegeezezza nti ebyaliro bya njawulo nnyo bagiyita Ensisinkano edition. Ekyaliro kya njawulo nnyo. Mu maanyi ag'ekitalo nina omukulu yawandiika ennyimba z'Ensisinkano ezisinga. Ate no mutabani wange nze muzaala. So mutabani nsanisa okulaba. Mpagi.G.Brian Kagaati the writer. Olabanga kwogeredde abala sibanjula. Amazima ddala. Mami ondazira abo. Kakati ogattangako ne kali the chief entertainment officer. Ngategedde from Kingdom Media. Ate ngera gospel music apostle. Soko babuzeeko. Basebo ne banyabo balamusizaako abalaba KTV eyo Bwakabaka, TV eyawamba mu Bwakabaka wano wonna. Osime kali go kawandiika Kingdom Media wano yawamba. Bwekiri mami. Okay. So I'm a songwriter nga bwe babagambye nate here as a chief kati ngono ndowooza nga chief entertainment officer from Kingdom Media wadde nga ndi gospel music apostle abasebe tubayita mu Ensisinkano ya Kingdom Media tegikufaanana naye ebigambo kutuka mungu owandiisa oluyimba bikulu kuggwe mami kisa inspiration ogijjawa nga tetunagenda mu biri byonna ennyimba ezo zino zowandika naddala ezituwaana wana eno Kingdom Media n'ogiwaanawaana n'ogimalayo obijjawa mpozi nga sinaddamu ekyo mami abantu bagamba mbu nze mwana ataasala taata we tewamusala mbu mbu nagezaako okusigala nga nkola byali akola naye nga kale inspiration njijjawo amazima nange saamanya nalabiraawo nga ntandise okubaako ne benyamba waliwo omwami bamuyita Mozart owa Mozart studio
omwami oyo alina we yansanga anatandika ng'okuntwala mu studio ye okubako ne bwenyambako abayimbi abarecordinga olabiraawo ng'oli akubuuza kakati Kagaati ebyayimbibwe nga tebikwataganye ateekawo kigambo ki mugadde mwayimba empulye ateekawo kino bwateekawo ekyo ne lukwata so yeah kati netutandika ng'okutambula bwe tutyo then abayimbi natandika ng'okunkozesa obawandiikirangayo ennyimba bwe ntyo ne tujja nga tukizimba mpola right now owandikeza Kingdom Media zonna ezisinga bwe kiri mami kasooka nzirekawo omukyalo aninaanidde bannange kanange kanonjiweko mama tusense okulaba kale nyawo soko obuuze ku balabi ba KTV babuuze ko bakutegeere gwani abalabi ba KTV amanya gange nze Nanyonyi Evelyn nga ndi student nkolera wana internship nga nange nnyo nzize okukunga abantu okujja mu Kiribe ekigenda okubeerawo enkya nawe Bible ogiwulira njirimu yanyingidde kyesinza okwesunga abayimbi abagenda okujja omuli pasita wange Bugembe mwagala nyera mwesunze gwensingidde ddala n'okwesunga ate n'abalala bonna abagenda okujja pasita Justin Nabosa bonna soko kungeyo banno gyosomera ne bosoma nabo bakunge bajje mu Nsisinkano abakampasi abanange bonna abali Namuŋŋoona abeere Namuŋŋoona mwenna mbayita mubeere oba nange mujje tusanyukire wamu mujje tugenda kuyiga tugenda kunyumirwa tugenda kuzina buli kimu kigenda kubeerawo mazina ki tujja kuzina empere G.Brian Kagaati mamiyo soko okunga abayimbi abakati gwejogwa yes bwe kiri abayimbi mikwano gyaffe bane tubategeezaako nti Ensisinkano ekiribe Bishop Dr. David Kiganda yateesa n'amala ekyo kye yakituwa essanyu lye tuba twesunga buli mwaka in fact ndowooza ye event musical event gye tuba twesunga buli mwaka etabulako muyimbi yenna kati nga stage manager mu Nsisinkano ya Kingdom Media ndi wano okutegeezako muganda wange gwali eyo nti Ensisinkano stage egenda kubeerako kuva ku ba legendary tugende kuba n'abaliko ba legendary be bali boogerako baddanjero ba Pastor Wilson ba Betty Nakibuuka ba Betty Muwanguzi ba Sekumatiri bane tusobola bamenya n'obamalayo industry yaffe eri ngagga so kale tugateko bano abaliko tandika ku ba Vixen bakupi blai bani bane nawo bamanyi kana akayimba nyimba ne Renik Jamaima Renik kati okutegedde otya nti gwe ngamba anti galaga kulukuta anyway kakati walone bano ba uprising stars abasinga muyita ba upcoming nabo mwe bali abana bali hot era subiro bala ku stage yaffe Ensisinkano ya Kingdom Media this time round awone bana abatekulula tulina mbe twa sportize mwe tugamba nawe tujja kugenda nawe omanyi omulabizi Daudi Kiganda ateesa n'amala n'agamba nti bana Uganda munyumirwe mwenna mu ngeri yonna so okay ngalo tu akadde ko katuvuga speed nyo program the Springboard usually tera kubeera ku ssaawa emu paka ku ssaawa 3 ez'okumakya no program endala nezigenda maaso obulaba olaba ebyenjawulo era ku TV yo tolowooza nti oli wakyamo naffe vibe yatususseeko bwe tutunula bwe tufaananye tuli mu vibe ya Nsisinkano gwana atajje tonyumiza muno mulala togamba muno bannange tokolima kuba ffe tugenda kuvaano nga tunyumiddwa ate nga tusumuluddwa ate nga tuli unexplainable producer nga bwotegeka ndabe yawandika akayimba oba amazina agalinamu so nga ate n'omukyalo ono tumanye oba naye alinamuuko nga producer nga kuba kadde kaffe ko kaweddeyo tujja kusinkana mu program the Springboard nate lunaku lujja kuba lwa Monday nga tuze mu serious business Ensisinkano ejja kuba ewedde tujja kuba tubakulisa bukulisa bannaffe abali mu Nsisinkano omukyala ekirala bajje nga beesibye bbiri wanji bajje nga beesibye bbiri kuba ekyenjawulo ekiri mu Nsisinkano y'omulundi guno mami zibennya bajje mujje nga mwesibye nnya Ensisinkano y'omulundi guno yo yakukeera baisaawe mutujja batumaze okutandika omulundi guno waliwo ebintu ebyenjawulo ebyongeddwa mu Nsisinkano tubula tugikedde bukeezi mulimu emizannyo egitugatta abawuliriza abalabi na biki n'abayimbi so byennamu ebiri so kati muganda wange bw'onookeera ojja funamu nnyo tunaagenda otuuka wali okulaba omulangira n'omumbejja nga gwe bannanga otenda Nsisinkano nga tulinda vibe y'Ensisinkano omukyala Evelyn abakampasa mutera nnyo okwogera gye muva mbadde njagala onkungireko abeewammwe olulimi lwe bategeera like abewaffe gyenzaalwa oba wembeera
kakati nkowola abantu bwe Matugga mwenna mwana we Kampala ono Matugga kiti banange mwenna mbayita abamanyi mwenna mbayita banange okujja okubeerawo ku Nsisinkano egenda okubeerawo enkya maama wange atera nnyo okuwuliriza atera nnyo okulaba KTV naye muyita oleete bato bange bonna mujje mubeerewo munyumire. Okay. Wow. So producer nga bw'osumululawo teganda bibana abe Matugga so nga Mpagi.G.Brian Kagaati the writer nga simula omuziki tugende maaso. The Chief Entertainment Officer. Juni 17 mu Kisenyi Mmengo Ensisinkano y'omwaka ekiribe CFC tukonekitinge jangu ne banno tunyumire eno y'ensisinkano y'omwaka ekiribe Juni 17 mu Kisenyi Mmengo Ensisinkano y'omwaka ekiribe CFC tukonekitinge jangu ne banno tunyumire Ensisinkano ya Kingdom Media tubigana tubiganye tetuwakanya Katonda It's a Western culture. era lero yigasi wakanya Katonda The only two genders.